Omulwadde yenna agenda okusisinkana omusawo ng'asuubira obujjanjabi obw'ekikugu omusawo yenna bw'alina okusobola okufuna obuweerero okuva eri obulwadde bwonna obuba bumuluma. Enkolagana ebaawo wakati w'omusawo n'omulwadde ebiseera ebisinga eyita mu kwogerezeganya kw'ossa n'okukwata mu nsawo okulaba ng'ebintu ebirala ebyetaagisibwa bimalirizibwa. Ebiseera ebisinga omulwadde bw'agenda mu ddwaliro baba basuubira obujjanjabi obw'ekikugu kw'ossa n'okuwabulwa ku ngeri y'okutambuzaamu obulamu bwabwe. Abakola mu ddwaliro bateekeddwa okufuna okutendekebwa okumala okusobola okukwasaganya ng'embeera ez'enjawulo ezigwawo mu malwaliro okuva eri abalwadde abajja okufuna obujjanjabi. Omusawo alina obuvunaanyizibwa obw'enjawulo obumubanjibwa okuva eri omulwadde era ekintu kyonna ekimuleetera okulagajjalira obuvunaanyizibwa buno oba obutabutuukiriza bulungi kimuviirako okuvunaanibwa omusango gw'obulagajjavu. Omusawo yenna alina obuvunaanyizibwa okunnyonnyola omulwadde we nga tannamukolako kintu kyonna yadde okumuwa obujjanjabi. Empeereza y'abasawo erambikibwa bulungi mu mateeka ag'enjawulo. Abasawo baba bakola kiwayisenga ethics oba kwegamba amateeka agaluŋŋamya engeri gye balina okukolamu emirimu. Gava mu tteeka erya Uganda Medical Practitioners and Dental Surgeons Council oba Medical Council. Kati nga amateeka ago galimu ekisinga obukulu nti mu kuwa obujjanjabi omuntu gwe bakolako alina okuwa olukusa. Kwegamba yeetongola, alina obwannannyini bw'okukola ku bimukwatako n'okwesalirawo, kyeyandise mu Luzungu nti autonomy. Ekyo kye kisingira ddala obukulu. Kati ate n'etteeka eddala oba sinatteeka naye libanga enkola gyewandiise mu Luzungu nti principle oba yenkola nti omusawo alina okubeera nga agenderera okuba nti aluubirira ekirungi ekisingayo obulungi kibeere nga kyekituuka ku muntu gw'ajjanjaba, kyewandiise mu Luzungu nti beneficence. Ate ne babaawo principle ey'okusatu oba enkola ey'okusatu nti ateekwa okuba nga mu ngeri zonna tagenderera kutuusa bulabe oba kutuusa ku bubi ku muntu gwakolako, kyewandigambye nti bakiyita non-maleficence. Ate n'ekyokuna ne tubeera nti ateekwa okuba n'obwenkanya, kwegamba nti afa ku oyo ayeetaaga obujjanjabi ate n'oyo atalina kubeera nti afuna obujjanjabi okusukkuluma ku munne era nawe kyakola, kiwandiise nti justice. Justice kibeeramu nti abanga engeri y'obwenkanya, naye obwenkanya nga buli nti oyo asinga okubeera nti ye yeetaaga obujjanjabi ate era y'alina okubufuna, n'atalina kufuna buzibu okuva mu bujjanjabi ng'ate naye talina kuba nti ki afuna obuvune oba obuzibu obwo okusinziira ku bujjanjabi. Naye waliwo era n'ebirala ebigenda mu muntu owa bulijjo kuba n'omusawo aba muntu eby'obuntu bulamu, katugambe ng'okubeera nti wampisa, yeeyisa bulungi, mwesigwa, mukakkamu, mwerufu, ebintu abikola musana, tanyigiriza, akuuma ebyama. Ebyama bye obisaasaanyiza abantu abalala, olina okuba n'emmizi ng'okuuma ebyama omuntu byakubuulidde. Ate era bw'oba onoobisaasaanya olina okubeera ng'ofuna olukusa, kye kibayita nti ate olugenda okulaba nti autonomy, kugira nti omuntu alina okwemalirira, okwesalirawo, ti aba alina okuwadde okusalawo n'akuwa olukusa nti osaasaanye ebyama. Omulimu gw'obusawo gutwalibwa okubanga gwa buvunaanyizibwa nnyo kubanga guyamba abantu okutereeza obulamu bwabwe. Tukkiriza nti Katonda yagaba obulamu era nabwe kityo omusawo akolera mu maanyi ga Katonda era Katonda mwayita okulaba ng'awonya omulwadde we. Omulwadde yenna atuukirira omusawo oba okugenda mu ddwaliro okusinziira ku bukugu bwabwe kw'ossa n'ekifaananyi abalwadde ab'enjawulo kye bawa. Abalwadde abagenda okufuna obujjanjabi baba basuubira ebintu bya ngeri bbiri. Ekisooka kiri nti baba basuubira abasawo n'abalwadde okubawa obujjanjabi obw'ekikugu, ate ekyokubiri baba tebasuubira basawo okukola kintu kyonna kibatuusaako obulabe bwonna ku bulamu bwabwe kubanga kyekuusa ku bulagajjavu obuteefiirayo okuva eri abantu abakola mu ddwaliro gye baba bagenza okufuna obujjanjabi. Ezimu ku mboozi ze tuwuliddeko ezeekuusa ku bizibu ebingi
ye yabasawo okuva e Kenya abalongose obwongo bw'omulwadde omukyamu. Bwe tudde waboobwe wano mu Uganda, emisango gy'obuli bw'enguzi, ebisale by'obujjanjabi ebiri waggulu kw'ossa n'obulagajjavu mu malwaliro ebiviirako abakyala okuvaamu embuto z'emboozi ezijjudde mu mawulire. Emisango egisinga girekebwa ttayo, engeri gye kiri nti abalwadde baba bamaze okufa. Omanyi enjogera egamba nti abasawo bwe bakola ensobi zaabwe ziziikibwa mu ntaana eya fuuti 6 wansi. Ojjukira ebyatuuka ku musomi w'amawulire Nuriat Nambaziira ng'ono yali agasomera ku WBS, yafa mu mwaka gwa 2018 era enfa ye yali yeekuusa kuvaamu omusaayi ogutakoma. Nuriat yalongoosebwa wiiki emabega nga bino tebinnaba kutuukawo, wabula ate ng'amaze okulongoosebwa yafuna obuzibu obw'enjawulo ekyawaliriza abasawo okwongera okumulongoosa. Kiteeberezebwa nti waliwo obulagajjavu obwakolebwa abasawo. Omusango gukyagenda mu maaso era tulindiridde okulaba ekinaavaayo ku ebyo. Teri muntu yenna agwanidde kufa naddala singa baba basabye obuyambi okuva eri abasawo. Abasawo tebateekeddwa okutwala balwadde baabwe ng'ekyokuzannyisa. Kale nno balina okubakwata n'obwegendereza. Omulwadde alina eddembe okufuna obujjanjabi bwe yeetaaga era obujjanjabi obw'obuntu kw'ossa n'okunnyonnyolwa okusobola okutegeera bulungi obujjanjabi bwonna obugenda okumuweebwa kw'ossa n'ebirala bingi era nga Rose ne Professor Dan Kaye bwe bannyonnyola. Dokita alina okubuuza omuntu okumanya ebimukwatako, obulwadde bumaze ebbanga ki, bumulumye butya, ye history taking oba okumubuuliriza ku bulwadde obwo. Ate n'ekiddako n'akebera examination. Ate ekyokusatu alina n'okukola okunoonyereza, mu luzungu kyewandise investigation, zisinziira ku kika ky'obulwadde. Oba oluusi kyetaaga kumuggyako omusaayi, kukola sikaani, kukola x-ray, kusinziira ku bulwadde nga bwe buli, ne investigation zeetaagisa. Kati step eyo olina ogitegeeza omulwadde, n'omutegeeza obulwadde obukuluma okusinziira ku kino na kino na kino, bulwadde bwe buti era bwetaaga okujjanjabwa. Kati step ey'okusatu kwe kumubuulira omulwadde bujjanjabi ki obusoboka okusinziira ku bulwadde. Oyinza okulongoosebwa, ayinza okuweebwa eddagala, oyinza okubuleka nti tekyetaagisa okusinziira ku bulwadde. Ne step ey'okusatu eyo omuntu analongoosebwa ya enkulu nnyo, kuba oli olinza oteekwa okumuwa kikyalina okulondako options. Kati n'omuwa information eyo. Kati ate step ey'okuna n'oli gw'owadde information eyo alina okukubuulira kikyalonzeeko, nti alina naye okuweebwa obudde buyinza okuba ddakiika budakiika nga ku accident, oba buyinza okuba mwezi mulamba oba mwaka, ng'obulwadde si bwa mangu, tebwetagisa kulongoosa mangu. Olina what they call the right to information, to access health information mu mateeka gaffe. So bw'obanga ogenze ew'omusawo oba omuntu agenda okujjanjaba, alina okubuulira buli kimu ekikwatagana n'obujjanjabi bw'agenda okuwa, oba ku ddagala ly'agenda okuwa, wabanga agenda kuwa operation, aba alina okubuulira buli kimu ekikwatagana n'ekyo. So alina okubuulira ki ekisobola okugenda obutagenda bulungi bwe baba nga bakuwadde eri eddagala oba nga bakuwadde operation. Alina okubuulira nti eno operation bagenda gikola batya, bagenda kusala wano, bagenda kusala wali. Alina n'okubuulira options eziriwo oba ki ekirala kye basobola okukola ng'ekyo tebakikoze. Mu mboozi yaffe wiiki eno tugenda kutunuulira ekimanyiddwa nga informed consent, ekitegeeza nti omulwadde alina okufuna okunnyonnyola okumala ku bujjanjabi bw'abagenda okufuna. Emboozi yaffe yeetooloolera ku kino okusobozesa abalwadde okumanya eddembe lyabwe. Tulina abafumbo okuva ebbombo mu bitundu by'endejje. Emboozi eno ya njawulo olw'ebintu ebigirimu. Okutegeera ebisingawo, twesitula ne tugenda mu maka gaabwe endejje Bombo basobole okututottolera ekituufu ekyatuuka ku mukyala Mukiibi mu ddwaliro. Bukya natandika okuzaala nalinga nnongoosebwa. Kaakati bwe ntandika omwana nga asooka nga bannongoosa, n'owokubiri ne bannongoosa, ne mmanya nnina okuzaala abaana bameka.
olw'okulongoosebwanga kuno olw'obulumi bw'ojja oyitamu n'obulamu. Twakiriziganya ne mukyala wange nti akome ku baana bana. N'amateeka g'ekisawo era bwe gakola ki? Bwe galagira. Kuba baamugambanga nti bw'olongosebwa olina okuma ku baana bameka? Bana. Bwe nfuna olubuto olw'omwana ow'okuna ng'enkola bw'eri nti olina okugenda ku antenatal. First day yange okugenda ku antenatal ti myezi 5. Sister namugamba kuba bakubuuza ono omwana olubuto lwakumeka. Ne mugamba luno olubuto lwakuna naye sister bagenda kunkomya. Ko ye kaale. Sister n'amala okunkebera n'ajjuza ekipande kyange era n'awandiikako nti ono asabye okukola ki? Omumukomya. Era bwe yampa olunaku n'antwala ewa gayini ne gayini era ne mugamba gayini bagenda kunkomya. Ne bantegeka ne bannyambaza baddokita ne bajja nga bateekawo embeera nti bano basista balwisizza abalwadde batwala mu theatre. Basista wo speed n'eba nnene nnyo. So nange bwe tumutwala kuba nze sindika kagaali nkoma ku myagwa theatre bamuyingiza munda mbuuza abasawo. Tetwasaba okukoma naye nze sirina wensayininga. Ne bandeetera fayiro n'ensayininga awo n'ekiggwa mukyala n'akomawo. Bansiibula n'enkomawo wano. Ekyamazima. Banteera wano akakeeka. Kuba nalina abagenyi bangi awaka. Naye saatu awo bansitula busituzi okunnyingiza mu nju olw'obulumi. Neebaka wano abambuuzaako nga sisobola nakuddamu wabula balina kubuuza ku bebi nga mbagamba nfa. Nga nninga atava mu ddwaliro adduseeyo obuddusi naye nga nsiibuddwa. Dokita. Era ekiro ekyo yayitanga mu bulumi bunene nnyo. Nnyo naye nga tugamba nti omubiri nsonga gwezimba n'ekyokubiri nze nayina endowooza ku bulumi buno bwe yayitamu ti engeri gye baasaze okukomya munda balina bye bajjeemu eyo yali ndowooza yange ey'obuntu kati nze namugumyanga nnyo nti bulumi buno nze nga nkimanyi munda mu nze nti kati engeri gye bamukomeza balina at least we baasaze bwe bulumi buno oba tyubu ziri zitujja something like that nga ndowooza nti bwe bimuluma ennyo. Wensula mulumu yange mulimu mmira. Nenyimirira bulungi nnyo neneegolola. Ng'olukindo lutulukuka masira. Mwami wange ne mugamba jangu olabe ekinnuma. Buli lunaku mbagamba nnina obulumi nga ndowooza mulabika mugamba nnimba. Jangu olabe olukindo lwavunda dda. Twakeera kunoonya ddwaliro. Ate njagala okukubuulira nga sisobola yadde tuulamu eyo mmotoka kunzizaayo Kiwoko. Nga sisobola busobozi si butayagalayo naye nga sisobola tubeera wala ekkubo bbi amakubo gonna ga ttaka bw'ogamba oyite Nakaseke libi bw'ogamba tudde Luweerero okudda ku Kyekiwoko kibi. Ne tunoonya eddwaliro Mukama n'atuwa ekisa omukyala n'anzijjanjaba nga nninga ey'akalongoosebwa ddamu obuzzi okunkolako nga buli lunaku emmotoka epaakinga wano n'envuga n'entwala n'enninda n'enzisa ng'emirimu gy'abantu nagitta naye nga mu byonna ngamba Mukama weebale kasita okuzaala nkoze eki nkuvuddemu sigenda kuddamu yita mu buno bulumi emirundi gye mbuyiseemu nkoye ne theatre. Theatre omuntu bw'abeera eno tamanyi kyekitegeeza theatre naye theatre okugenda okudda n'obutadda ye theatre. Nempona netandika yonsa mwana wange. Omwana wange nga nina omuyonsa emyaka emeka 2 naye omwana wange aba ali mu mwaka gumu n'emyezi 8. Kamunguluze yajja n'ankuba omulundi gumu bwenti. Obudde okukya ng'omugongo gunnuma ebitannumangako. Ne tubeera ekyamazima nga neebuuza kati nzijjanjaba ki kamunguluze mugongo.
ng'omugongo gunnumidde kibwegute sirina musujja sirina kibadde kinnuma embeera ntera gibeera nga ndi lubuto naye ekyamazima nga sisobola nakumyasamu nti luno lubuto nga sisobola nakirowooza kyenakola neewaliriza neŋŋenda awo ku kiriniki nengula kakiiti nenzijja nenneekebera ngenda okusanga nga nina olubuto nga bikwasa ensonyi kugamba omuntu mbu oli lubuto sajja yakeera enkya nasayininga nti mukazi wange bakomezza. Bw'oba owuliriza emboozi y'eddwaliro weesanga nga Florence ne Brian Mukiibi baali bamanyi kye baagala y'ensonga lwaki baatuukirira abasawo okukomya omukyala naye lwaki yafuna olubuto nga tebamulongoosa. Naŋŋamba ddayo olaba abasawo gye wazaalira. Buno bwali bulagajjavu oba abasawo baali tebalina bukogo bumala. Katuwumulemuko katono tukomawo. Nga tetunagenda mu kuwummulamu tubadde tutunuulira emboozi y'omwami n'omukyala Brian Mukiibi. Florence Mukiibi n'omwami baali basalawo nti omukyala akomezebwa okuzaala naye kyewuunyisa waayitawo ebbanga ttono ng'amaze okulongoosebwa omukyala n'afuna olubuto. Kino olowooza kyamagero oba abasawo baalemererwa okukola ogwabwe. Katweyongereyo mu maaso tumanye ddala ki ekyatuukawo. Omukyala ono ng'amaze okukizuula nti ali lubuto yaddayo mu ddwaliro ekiwoko okufuna okunnyonnyolwa okuva eri abasawo ddala lwaki kyali bwe kityo wabula ate ebyembi omusawo yali yamukolako baakamutema nti yali takyali mu ggwanga era ng'ono yagenda bweru. Bwe batyo kwe kwogera n'omusawo eyaliwo mu kiseera ekyo. Bwe twagenda ne tuyingira mu ofiisi y'omukulu nga baafulumyemu balina emergency. Sekuritale we n'atugamba mumulindire wali ali mu theatre koffe kaali ne tutuula. Abaatuukayo ku 4 twamulaba ku 10. Nze nga bwe nneebakamu ku kibalaza kati ate mwami wange nga tamumanyi gwe twagala. Ngendo olaba avuddeyo n'entuula ne mugamba omwami oyo n'adduka n'amusisinkana. Mwami oli mulungi n'ayimirira ono n'amubuuliramu n'amugamba ayi mwazidda kyangu tugende mu ofiisi. Nze tebantwala olwo olunaku. Mwami wange n'agenda n'amufeesinga ne boogera n'akomawo gyendi n'aŋŋamba agambye katunoonyezeeko ku bantu. Kumbe dokita yanoonya yakubira badokita banne n'abagamba omwami bwatutteyo keesi ya mukyala we ne batandika okunoonya fayiro yange. Bwe baagiraba nange ne bampita nga batugamba yono omukyala naye mwakkiriza nga babikkulawo te twabasomesa era mwakkiriza. Konze ani eyatusomesa nti eri kwantineeto tebamusomesa? Konze kwantineeto tebansomesa. Wasomesebwa ne wano era olaba ne musayininga. Ne mugamba sister nzija wano nga ndi mugezi nga ntegeera. Ffe twalibadde bantu abeewunza tebatusomesa nti tuli 100% ate tuddeyo tubabuuze nti what is this. Singa namanya nti enkola eno nga bwendaga wano nti teri 100% sandyewaddeyo kunkomya kubeera ku tension eyo. Leero nfuna olubuto oba enkya. Omukyala n'atandika otusomesa mwendi mu luumu ye n'omwami wange. Nze nakkomya naye era enkola nga bw'ogiraba teri 100%. Nze nasiba obuseke ne mmala n'embusala naye kati tulabika tujja kugiramu ddala n'abaana. Ate omusomo gwe badde batuwa before gwe batuwa nga omukyala ali lubuto lwedda amaze okutambula bamaze netulaga oba bwe twasanga beetegese nnyo ne fayiro bwe tuva eno wa Dr. Peter nga beetegese nnyo ne fayiro nti mwe mwamala okusayininga ate kati mwakkiriza mwabitegeera. Kyamazima nga tebatusomesa. Naye lwaki bino byonsomesa kati tewansomesa luli oba luli wabinsomesa nga sitegeera
wandize ng'omaze okunzijjamu omwana n'obanga nzijjukiza nti Ttendo ekintu kye wasaba nkoze eki ekyo nakyo kyali kinnuma nti wandize n'ombuulira nti Ttendo wategedde nti nkukomezza kubanga nali nasaba navaawo ng'omukyala sizzeemu mukubako liiso bayinza wenze nabalaba nalaba ekintu kimu. That's why mukyala wange namuwagaaheri kuba nali ndimugaanyi baalina mu bwongo bwabwe nti bano abakomyewo baleka baagala kutusaba ssente bonna bwe nabasoma kye baalowooza so nga ate nze nalina endowooza nti tushalingeko nabo bakansolinga omukyala then tukontinuinga okubanga nze ne musajja nina nkugaye nina abaana 7 ono wa 7 nali nina abaana 6 siyinza kulemererwa famire yange for sure ate nali nzikiriza nti oyo omwana azze nga mwana yenna azze nga mirako kuba n'amanya twamutuuma ye Dawudi Kuteesa Semakula nga bwenkuba sitori ya Dawudi mu Bayibuli ye mwana yali taata we Yese gwatabala kwaffe twali tukkiriza nti abaffe baweddeyo ne Katonda ate nga yaye nayo omulala n'amuleetanga Dawudi so bwenkuza mu sitori ya Bayibuli ejja kulaga lwaki nanone erinnya lya Dawudi nerya Kuteesa nti ekiteeso tekyali kyaffe kyali kiteeso kya Mukama ye kuteesa kwa Mukama. Amanyi omuntu n'olaba kyakusomera nga bano babalowooza tunabawayo akasente katubagobe in fact ne baluwa yasooka tuga no twogeremuko munnyonnyole mukyala wange batuweereza baluwa ya lawyer sitegeeza nti for them they are very ready ku defense naye ng'ekyamazima nkikuddiramu teri yali atusomeseza ne bandi bali batusomeseza ebintu mubisharingako n'abaana kuba abaana bonna abana twabazaalira eri so tetwali bapya nnyo. Amazima gali nti enkola y'okkomya omukyala okuzaala okusinziira kunoonyereza okwakolebwa abakugu tesobola kuddibwamu. Era abaagalana bwe baba bakkiriziganyizza nti enseke z'omukyala zisibwe kiba kisuubirwa emirundi 10 ku kinnaakyo nti omukyala aba tasobola kufuna lubuto. Abaagalana bano basanga okusoomozebwa kwa maanyi okusinziira nti omukyala yali afunye olubuto oluvannyuma lw'okulongoosebwa. Era omukyala kyamuteeka mu birowoozo oba kiyite depression. Asigala mu buliri tayagala kulya mwafuuse munda lwa atategerekeka waka kayisibwa si bulungi nga nabwo bulamu bwongera kukola ki kunafu. Nze nali ngudde eddalu mwami wange takulimbye nagenda ekiwoko ng'emanye egenda kumbudaabuda teyambudaabuda. Twayogerako n'omukugu era okunnyonnyola ku nkola n'ey'okusiba enseke bw'ekola. Bwe batayagala kuddamu kuzaala ng'akisazeewo okusooka byonna olina okukakasa nti ddala kyasazeewo kyekituufu n'omubuuza n'ebiseera ebimu oyinza okwetaaga omwami we naye n'ateekako omukono n'akkiriza ne bakkaanya ddala ebiseera ebisinga kyetaaga nga bombi naye bw'aba nga abadde omu yekka ayinza okwesalirawo naye era ofuba okulaba nti ddala kyayogera nti kyasaba akikakasa ye siteepu esooka. Kati ku kiri ky'ogambye nti wayinza okubaawo obuzibu kisinziira ku bulwadde obuliwo n'engeri gye balongoosaamu. Katugambe omuntu gwe balongoosa okumukomya waliwo engeri nnyingi. Oyinza okulongoosa omuntu gye tuyita mineroprotomy nti oli osala akantu katono akasale katono ku lubuto n'oyisaawo ebyuma ebiseera ebisinga ng'on'omuntu tomusanyalaza kumusirisa yenna aba alaba ng'awulira naye nga tawulira bulumi. Kati awo n'otuuka ku n'abaana n'olaba enseke ezo n'ozisiba oba n'ozisala oba byombi kyoyinza oddusiba gamba olukolanga bwoti lwe luseke n'olukolamu kitwandise luupu oba yempulutulizo kati n'olusiba wano n'osala. Kati awo kitegeeza wano olugasse olusibye ate eno paati ogisaze yenkola gye tutera okukozesa. Kagamba nti olusibye olusaze naye ate enseke zabeera nti bw'ozigatta obugasi ne bwoti era lukwata ne lwesiba. Omusawo era twambuuza kiki kiyinza okuba nga kyakolebwa mu bukyamu. Kati awamu ekiyinza okuleeta obuzibu nti oli bw'ayita mu nkola eyo ng'akozesezza mineroprotomy kang'asazeewo akatono oli bw'abanga munene obanga n'abaana yafunamu obuzibu n'afunamu ng'obulwadde munda ne mwekwata gye bayita adhesions oli ayinza okubeera ng'oluseke ne lukubula ne lubula. Kati oli n'aba nga talusibye oba bw'aba talusibye n'atalusiba bulungi kulunyweza. Kati ekyo kyekimu kuyinza okubeerako nti omuntu oluseke balusibye naye ne lutakola ki ne
kwegamba n'atafuna kigendererwa nti katugambe nti ne ruta naye kizibu nnyo bw'oba okoze mu nkola entuufu nti olusibye ate n'ekitundu okisaze ate n'abamu olusi kye bakola okulemera ddala ekyo alusiba n'alusala ate kwegamba n'abwawula nti luno oluva eno katugambe bweruti n'asala wano kino ekisooka katugambe ono yenna abaana n'akitunuza eno naye banga tebirina bweyinza kwegatta awo oli tayinza kuddamu kufuna lubuto naye olusi enkola embi egamba nti talongosezza bulungi takoze mu nkola oluseke gye lulina kukolebwamu ekyo kiyinza okuvaako omuntu okukola ki kubeera nti oluseke balusibye naye oli azeemu n'azaala. Dr. Yalongosa Florence Tendo yaweereza ebbaluwa nga bino bibaddewo n'ategeeza bw'ati mu statement. My name is Dr. Cornelia Piva June, Medical Officer at Kyoko Hospital with a special interest and long experience in women's health. Mrs. Muchibi was admitted on the 28th December before the day for the planned surgery. This is to allow time for pre-operative routine blood tests to be carried out. The signing of the consent form was done on the day of the operation, that is 29th December 2015. The consent form was signed by both Mrs. Muchibi and her husband. The consent form clearly states that although the procedure is deemed to be permanent, there remains a small less than 1% failure rate. This level of failure rate is similar than any other type of contraception. In conclusion, I do not accept the complaint that a medical procedure was carried out without informed consent. N'eddwaliro ly'e Kiwoko nga bayita mu mannamateeka waabwe nayo lyategeeza bwe liti. On 29th December 2017, she was prepared for surgery. Prior to surgery, consent was obtained separately for both cesarean section and BTL. Both consents were given to the client to read and then sign. She was in her right frame of mind and did not say she could not read nor understand what was given to her. The consent concerning BTL also included matters concerning rare failure of the procedure. BTL consent was then signed by both husband and wife. Naye abaffe teeka ki eryamenyebwa mu musango guno? Kino kiri kukunnyonnyola mulwadde era kitegeeza ki okunnyonnyola omulwadde? Katuwumulemu katono naye bwe tukomawo tugenda kwongera okunnyonnyoka ensonga eno. Nga tetunagenda mu kummulamu tubadde tutunuulira emboozi y'abaagalana Tendo Florence ne Brian Muchibi ab'Ebombo Ndejje. Abaagalana bano nga bamaze okukizuula nti baali baagala kuddibwamu okuva eri eddwaliro wabula nga tebannafuna kuddibwamu kumatiza bwe batyo kwe kweyongera mu kitongole ekikola okunoonyereza CEHURD nga kino kiyambako abantu okumanya eddembe lyabwe ery'obulamu. Mwami Muchibi ne mukyala we Florence baatutuukirira mu mwaka oguwedde, that was in 2018, nga balina story yaabwe gye baatubuulira nga bwe bagibabuulidde ne basaba nti mukyala we bamukomye okuzaala era ne bamukolako operation gye yagendamu naye yagenda okulaba nga atadzeemu n'afuna olubutuzo ne tukiraba nti engeri gye bayogeramu ne dokita oyo waliwo ebintu ebimu byalina okubabuulira naye n'atabibabuulira. Mu mateeka balina okuwa what they call adequate and accurate information. This information is supposed to enable you to make a decision which is informed. Kyolina okufuna obumanya bwonna bwonna oba amagezi gonna gonna okuva eri omujjanjabi oba omusawo kikusobozese okusalawo ku kintu ekigenda okukwatagana ku bulamu bwo. So that helps you to make a decision that is based on full information. Mr. Muchibi bwe twafuna complaint ye ne tulaba nga there was a violation of professional ethics kubanga omuntu akujjanjaba alina okutuula wansi naawe ne mwogera mu lujjudde byonna byonna bye mugenda okukola n'akusobozesa okukola a good decision. Kati wano twalaba nga waliwo information gap, waliwo dokita bye yeesigaliza yeti yali talina byesigaliza ng'alina obibabuulira. Ate nno empapula ze baba bakoza okusayiningisa bazibaleetera okusayininga nga mukyala we bamuyingiza mu theatre. So ne tulaba nga
waliwo some unethical conduct of the health worker at that particular point. So ne tusalawo ne tumuloopa ku Uganda Medical and Dental Practitioners Council. UMDPC kye kitongole ekitwala oba ekiprovidinga oversight ku badokita bonna mu Uganda. So wewabanga waliwo dokita yenna ebanga lo council eyaffe balooya kati bo badokita babeera ne UMDPC osobola obbaloopayo n'obagamba nti ebintu byakoze tebiri according to the professional code of the doctors. So omusango gwe twaguteekayo indeed kiwoko nabo bateeka mu defense yaabwe nga beegaana buli kimu nga bo bagamba nti nedda basayininga empapula naye okusayininga empapula tekimala balina okuwa full information adequate and accurate naye bo basayininga empapula ne bagamba nti consent bagifunye naye nga tebamuwadde information egendera kweza empapula. Tubadde tukyagenda mu maaso okunoonyereza n'okutegeera informed consent oba okumanya n'engeri gy'ekolamu. Luno luba lukusa olukuweebwa oluvannyuma lw'okufuna obukugu biki ebiyinza okuvaamu era kino kituukawo oluvannyuma lw'omulwadde okutegeera omusawo ku kiki ekimuluma era n'omusawo n'amutegeeza ku bujjanjabi bw'agenda okumuwa nakyo ekiyinza okuvaamu. Okusalawo kino kiyinza okukolebwa mu buwandiike oba okwogeraganya wakati w'omusawo n'omulwadde. Ekiwandiiko kirina okuwandiikibwako amannya g'omuntu n'omujulizi n'eddwaliro. Ekiwandiiko era kirina okulambika nga kitegeeza nti omuntu bamubuulidde bulungi dokita kyagenda okukola. Oteekwa okumuwa kikyalina okulondako options kati n'omuwa information eyo n'oli gw'owadde information eyo alina okukubuulira kikyalonzeeko. Teringa step nti olumugamba naddirawo ko, it's a process okusinziira buba obulwadde bwa mangu nnyo kyetaagisa mangu naye ekikulu nti kirina okubeerawo nti alina naye okuweebwa obudde buyinza okuba ddakiika budakiika nga ku accident oba buyinza okuba mwezi mulamba oba mwaka ng'obulwadde si bwa mangu tebwetaagisa kulongoosa mangu naye ateekwa okuweebwa obudde naye n'asalawo ku byonna by'omubuulidde n'omutegeeza kino kyetaagisa bwe kiti kino kibeera bwe kiti tukulongoosa bwe tuti obujjanjabi bwe buti naye n'asalawo. Kati process eyo wasalirawo ey'okuna alina okulaga nti akkiriza kwegamba kitwandibadde nga okuteekako omukono okulaga naddala ku biwandiiko nti akkiriza information eyo oba amawulire g'omuwadde omubuulidde ekyetaagisa okukolebwa ku kumujjanjaba naye n'omuwa n'omukisa okwebuuza oba okubuuzaako awalala n'okukakasa nti ategedde assaako omukono nti akkiriza. Kati oyo ye muntu omu omusawo naye n'abalala bonna abagenda okubeera nti bakolagana n'omusawo bateekwa okuba nga nabo bayita mu process eyo mu nkola eyo omuntu bw'aba n'alongoosebwa. Katugambe okulala ne bannaasi omutwala ne mu bath theatre balina okuyita mu step eyo eyinza okuba mu bufunze oli omubuuza nti kiki ekikuluma omulasawo yakulabye yakubuuza ebibuuzo bwe biti bagambye bulwadde ki okakase eddala oba omuntu ategeera bagambye bagenda kukola ki tebagenda kunongoosa kulongoosaawa ensonga bagikuwadde nabo bayitamu mu brief mu bumpimpi mu bibuuzo ebimpi ebisobola okukakasa nti omuntu ategedde lwaki alongoosebwa. Oli ng'atuuse ku ssaawa yennyini erongoosa wabaawo kayite ki ka checklist bakayita mu luguzungu ne kwegamba olukalala oliko byogenda weekebejja nti ddala bino oli abiyiseemu nga kuliko ebibizi ebigamba nti ono kwegamba omuntu yaani oyo gwogenda ebimwogerako amannya emyaka wajyabeera kwegamba okumukakasa nti ye identity ye tiddala yoona omuntu. Buba buvunaanyizibwa bwa musawo okufuna informed consent naye ate okugyawo embeera nti omusawo abanga akasa omulwadde bw'omuwa amawulire disclosure n'okakasa nti ategedde n'okakasa nti muntu asobola okuwa okusalawo kwe nga yeetengeredde that is alina decisional capacity oba competence kati n'omanya nti omuwadde alternatives
byayinza okulondako n'alondako ekyo n'okakasa nti akakasiza kyayagala kyekyo. Kati ate kyetaaga omuntu omulala naye najja n'alaba ddala byagamba byebyo kati yamuteerako omukono noono omusawo naye n'akakasa kubanga kiba kibi ate omusawo agenda okulongoosa ate n'akuteekako omukono consent. Awo abanga alina kye bayita mu luzungu conflict. Buvunaanyizibwa bwe nti enkola eyo eteeka okugobererwa naye n'ateekako omukono kwegamba akakasa byayitidde mu mulwadde naye nennaasi oba omujanjabi omulala alina okikakasa ne bw'abanga oli agenda omusirisa naye era ayitamu n'akakasa ebyo bonna bwe bakakasa nti omulwadde yategedde yeetengeredde asazeewo olwo kiba ekirungi tebaguboleranga bwe kirina okuba. Walina okulaba do you have capacity to consent naye bw'abanga asesinze nti olina capacity ntegeeza ki nti osobola okuwa okukkiriza okwo oba consent eyo bw'obanga oli muntu ng'oli wansi w'emyaka 18 awo weetaaga ne parental consent. Naye waliwo ebifo etteeka lyaffe lye bikkiriza omuntu ali below 18 years of age consentinga. For example wabanga receivinganga mu youth friendly corners waliwo services ezo ze bawa eza sexual reproductive health services, waliwo safe circumcision, waliwo HIV testing. Ebyo omwana ali below 18 but above 12 years can be able to consent to that. Omusawo aba alina okuwa adequate and accurate information nti talina kugamba nti ono nja mugambako kino ate nkirekeyo. Nedda, okibanga kikwatagana n'ekirwadde kyonna alina okuwa adequate information ekusobozese okukola decision ennungi eri obulamu. Ekyebuuzibwa eddwaliro ly'ekiwoko lyayita mu mitendera gino nga bagenda okujjanjaba Florence Tendo ne Brian. Yabaffe abakola mu ddwaliro lino bannyonnyola emitendera mwe bagenda okuyita okulongoosa Florence. Bwe baba bakikola kiki kye bali basuubira oluvannyuma lw'okulongoosebwa? Bwe kiba kyakolebwa abaagala naba n'ekiwandiiko kino bakiteekako omukono ku mitendera ki? Kati mwami wange najja asindika akagaali kuba nze yantwala anvuga nantwala mu theatre. Kati omuwala immediately ajjukirira awo omukyala sinnaba kusayininga agamba lindako adduka aleeta foomu Tendo wandiika wano. Ekyamazima omuntu kasita akugamba nti Tendo sayininga wano oba wandiika wano era okimanyi bumanya nti akugamba kuwandiika ki linnya lyo. Nempandiika ne bantwala mwami wange ku mulyango naye ababuuza mukyala wange mumututte nkimanyi bagenda mumukomya tewali waayina sayininga. Era omukyala olwo amaze okunyingiza ajjayo fayiro munda agireetera omwami. Gwali eyo oyinza okulowooza nti okussa omukono ku mpapula zino kuba kubalaata oba empapula zino tezirina mugaso, naye watya ng'omuntu waafudde nga bamulongoosa ate nga tewateeka mukono ku ndagaano eno. Ani goonenya? Eddwaliro lyennyini nalyo liba liteekeddwa okunnyonnyola lwaki kino kyatuuseewo. Ddembe lya buli mulwadde okufuna obujjanjabi n'okufiibwako abasawo mu ddwaliro lyonna lye baba beerondedde okufuna obujjanjabi. Abasawo mu malwaliro balina obuvunaanyizibwa okujjanjaba abalwadde awatali kusosola olw'ekikula kyabwe, ssente zaabwe n'ebirala eby'ekika ekyo. Omuntu wabanga ayingira eddwaliro alina ebintu by'alina okumanya which are their rights and their entitlements. Number 1, you have a right to access quality medical care. Ti omuntu wabanga akukolako alina okukolako nga atuukiridde mu misomo gye naye nga ate n'obujjanjabi bwakuwa nabwo butuukiridde nga buli up to standard. So omuntu wabanga akukolako naye nga akukozeeko bubi oba nga talina biwandiiko oba bisaanyizo ebyokukolako, then oyo omuntu aba atyobodde eddembe lyo oba aba violating your right to health. So obanga oyingidde eddwaliro olina okumanya nti ono dokita nkolako ddala kituufu mu dokita babagamba nti balina okudisplayinga certificates zaabwe. Olina olukusa ogisaba naye n'ogisomako n'omanya. Naye bw'obanga olina also an emergency kwegamba nga body ekutomedde
oyingidde eddwaliro oyiika omusaayi eggumba limenyese balina okuwa what they call emergency care nga tebasabye ssente essente bazibanja luvannyuma naye omuntu tosobola kuyingira mu ddwaliro nga oli kumpi kufa omusawo n'agamba nti sooka oteekewaawo ki ssente. Emboozi eno etuyigiriza ki? Abalwadde balina okuyita mu mitendera egy'enjawulo nga tebannaba kulongoosebwa nga Dr. Kayibwa annyonnyola. Ng'osa kubaako okugamba amateeka nandise instructions nti oba tolya ng'onoolongoosebwa oba olina kunywako katono oba olina okumala ennaku ng'olya mmere ng'ovu kusinziira ku kye balongoosa. Kati nabyo oba okufuna n'eddagala erimu ng'oba erya pressure eryoba oli obulwadde obulala. Kati omuntu alina okuba ng'ebyo byonna okakasa nti ddala yabiiseemu. Kati ono amutwala okumulongoosa alina okujjuza olupapula olwo amutwala nti essaawa etuuse okumulongoosa. Ate ne bali abamufuna mu theatre oba mu ddongoosezo nabo babuyitamu olupapula lwe lumu ne lubeera lwonna nga luli ku paati kwegamba nga kimu ku records z'omulwadde zaabeera nabo. Naye ate era bw'atuuka eri wadde omusawo gw'omu wennyini guwamukebedde ne mukkaanya okumulongoosa era oddamu musawo yennyini esemberayo ddala nti kazi wagambye tukulongoose bwe tuti twakuyitiddemu naddala olusaatera okukola ekyo kuba yetteeka singa kyetaagisiza omusawo amusirisa anaphysiologist oba anesthetist era amuyitira mu process eyo ate naye ateekako omukono nga n'eri efoomu eyasoose mpozi kyesayogedde nti omusawo ateekako omukono nti ono muyitiddemu nakkiriza omulwadde bw'ateekako omukono n'omusawo naye n'ateekako omukono. Ate n'operation eyo ne step erina okubeerawo ng'omuntu amaze okulongoosebwa era obiddamu n'omugamba nnyabo oba ssebo walongoosebwa naye omusawo yakubuulidde lwaki bakulongoosezza wakulongoosezza ki nti byonna obimutegeeza tukulongoosezza bwe tuti kino kyekyetaagisa bino by'olina okusuubira ebiyinza okutuukako. Kati ku follow up visit eyo kuddamu okumulaba ye step esembayo ginandigambye ey'ekkumi nti era omuyita nnyabo bakulongoosa naye bye twakola obijjukira twagamba ki oba osuubira ki bw'aba olabyemu nti byayogera tebikwatagana bulungi na by'osuubira era n'omuddamu lese step nga 10. Abalwadde bayinza okusaba obuyambi ku bikwatagana n'obulamu bwabwe. Okukola okusalawo okulongoosebwa kikulu nnyo. Ebiseera ebisinga kiri wakati w'obulamu n'okufa. Tukitegeera nti ebiseera ebisinga kiba kyangu naye era ne bwe kiba bwe kityo ab'enganda oba omuntu yenna abajjanjaba alina okutegeezebwa n'okunnyonnyolwa okusobola okwetegekera ebinaava mu kulongoosebwa. Enteekateeka y'abakulira eddwaliro ekola ky'amaanyi ku binaava mu kulongoosebwa. Wateekeddwa okubaawo olukalala lw'ebintu ebyetaagibwa okusobola okwetegeka obulungi okulongoosa omulwadde. Abalwadde bateekeddwa okusoma n'obwegendereza nga tebannaba kussa mukono ku mpapula ezo. Si kibi n'omulundi n'ogumu okwebuuza ku basawo kyonna ky'otategedde ku kiwandiiko ekyo nga tonassaako mukono. Kikulu nnyo okwebuuza ku musawo ku bujjanjabi bw'olina okufuna singa baba bamaze okukulongoosa. Sigala ng'okyalaba Spark TV, akazannyo kafe aka Beauty Queen ke kaddako. Tusisinkane ku mulundi omulala wiiki ejja mu programu y'emu Know Your Rights era nga tugenda kukuleetera bingi ebikwata ku bulamu bwo. Leka tukulekere Keep on Your Health Rights from Rose Wachikoma. Sula bulungi. Ekizibu kyonna ky'ofunye mu bintu eby'obulamu byonna oba ogenze mu ddwaliro otuuseyo bakozeeko bubi owulira nga omusawo byakoze tobitegedde ng'oyagala kuwaaba omusango mu kkooti oba ng'oyagala kukola advocacy or anything like that osobola okujja ne tukuyambako mu ekyo. Tulina toll free number gy'osobola okukubako eri 0800 31 31 31 oba ojje mu ofiisi zaffe tutuula Gayaza Nakwero ku ofiisi ey'e Sehad.